mawulire omuwanika omuwandiisi w'ebyokwerinda n'abalala okulaba ng'ekyalo kitebenkera wakati mu kussa mu nkola amateeka obutebenkevu n'ebirala nga munnamateeka okuva mu kitongole ky'obwannakyewa ekya FIDA Uganda Susan Nabate bw'alambulula. Never were a beautiful Avindum of Government Act, but still now, the Tulavanti LCC and the Nene, which tweeted justice distribution, which was the emisango, and we just see a criminal. Never by still, never follow to call, the four councils, turn and six. So I would never know the Tambler, the Fuga LC Tambulator, and Sango Vadipula, and Sango Chibabolachi. Ono agamba nti ssemateeka y'omu akaliga abakulembeze bano singa beenyigira mu bumenyi bw'amateeka ng'okulya enguzi, okwesa obubi yafeesi, okwefula abalamuzi ku misango egimu ng'okabasanya abaana, obutemu, ebyettaka n'ebirala. Bwe tutuuka mu misango gy'obutemu, obutemu okutta abantu, he should know about it, but tusobola nga naye wajja musangama tugulope. Tunapewa kupolisi wa sobu mtu. Natukia polisi katu yejiwa kuja, yejiwa umulamu. Elsi ni tajia wana mwiniza kuja umulamu wa dagulabi mnumba. Ochiteke hila. Ewate inakukua atako. Elogo msangu, kukua polisi kuja gena mkoti, esoke wako, kukua polisi wako gena mkoti, ya wakulupanga ya inokolachi. Musala, jetuta jurisdiction muluzungu, ntikuma inawati, ensalo salo, waita. Choka mwatu semateka. Tebamu kubano basanga kaseera akazibu mu kutaputa ebiwandiiko okugeza ng'ebyettaka obusika n'ebirala ekividdeko abamu ku batuuze okubeevuma mu ngeri gye baweerezaamu. Olw'okuba nti bazaali kwa ku kitundu naye nga qualification nga tebazirina. Tebamanyi luzungu ate tebatwala budde kugenda kubangulwako. Ye Ali Mulengera ng'ono mutuuze w'e Kayanja mu ggombolola y'e Nagojje mu disitulikiti y'e Mukono. Atebereza omu ku mwana w'omutuuze okusobya ku bbujje lye nga ne gye buli eno tafunanga bwenkanya. Embuuza Lugema y'ani? Lugema omutabanyi wa Kafuluma. Domu yankozesaako nga ndi mpeezi ne mpulira nga obulumi obunzita wane ne wansi w'olubuto ne wanuma ne wazimba entandika ovaamu amasira. Abamu ku batuuze balaba basobeddwa abawalirizibwa okulaga obutali bumativu era abamu ku bano bava mu mbeera ne batabukira ba Ssentebe baabwe. Bano bagamba nti Ssentebe abamu baalisaanye baleme kwefuula balamuzi mu nsonga ezimu singa ziba zibayinze. Omanya ti mutuufu naye nga weewulira mu bintu kino kikuyinze ate sitofunayoko mutugwa okugira ku kasente oba jangu ndabiremu ku nsonga eno. Olw'okwagala okumanya obwenkanya waabwe bulya nakyo ekirina okukolebwa ntuukiridde omu ku balooya abakugu okuva mu kitongole kya FIDA n'abako byalambulula. Ebiseera ezinga LC weziyingiramu n'ezisolvinga kweyo levo ya LC tulaba nga justice olumu tevaayo bulungi. Babeerenga nabo basaale okutwalanga kesi zino mu ministry kale waakiri ezeegaana bweganyi nti zajja ne twaziraba. Bwe kituuka ku baana ab'obuwala nga bakabasanyiziddwa basanga ekiseera akazibu ekibaviirako okwekyawa abamu ne bafumbirwa nga bakyali bato okufuna embuto n'ebirala nga bwe banyonnyola. Njagala tebataata mweddeko nammwe ozaala omwana ate nga omwana mufo ky'okumusasulira school fees okumusomesa oddamu kumurepinga n'oyonoona future y'omwana. Abamu ku basawo batera okufuna abaana ekikula kiti balambuludde bati. Parents don't have time for their children. We are too busy. Even for me, if I had young children, I come here very early in the morning, I go back at 6. I was not allowed to go back. Hello, see, Ziba Zida. A report that you would have been to Bachimani. Abazadde mwina omulimu munene nnyo ogw'okubuulira abaana bammwe n'okulabirira abaana bammwe n'okubalabiriza otegera bulungi nnyo tuleme okulekera institutions tukuza abaana nga bamanyi batya Katonda abaana nga balina eddiini otugenda okuyeyeye ku lwabukedde TV.